Omukulembeze w'eggwanga akungubagidde abadde gavana wa banka enkulu eya Uganda, Prof. Tumusiimye Mutebire, obubaka bwe bwayisizza ku mukutu gwe ogwa Twitter emisana ga leero. Amwogeddeko ng'abadde omuweereza ow'enjawulo era akoze ekinene okutereeza ebyenfuna by'eggwanga. Pulezidenti Museveni ategeeza nti Mutebire abadde gavana wa banka enkulu eya Uganda ow'omwenda era nga yasinze okuweereza ebbanga eggwanvu nga waakujjukirwa nnyo olw'okulera ebyenfuna by'eggwanga n'abikuuma nga tebiyogayoga. Ne munnabyabusubuzi omututumufu Gordon wava munnakungubagidde Profesa Mutebire eyavudde mu bulamu bw'ensi, amwogeddeko ng'abadde omuwi w'amagezi ateetirira mu byonna by'akola. Twatuulanga naye ne mu Uganda Manufacture Private Sector, kagamba don't n'omugamba sente zaffe mwazisala 00 n'agamba ebyusi byange sinze nkola polisi za gavumenti ningumulanga mu ali open ebyogganti anaakukolereza agamba kola emirimu gyo nayika nkola emirimu gyange. Bo ababaka ba palamenti bakungubagidde Mutebire ne basiima emirimu gy'akoledde eggwanga. Abadde agendera ku ki ye kyamanyi si kyebamugambye naddala ukyajja ku nsonga y'okukola sente okukubisa sente endala ngaalaba kigenda kutta ekonomi y'eggwanga n'agaana ekonomi nga tetambula bulungi esikaatira ebeera n'obuzibu bungi nnyo. Mutebire abaddewo era n'agaidinga eggwanga kiki ekyetaagisa. Basabye wabeewo embeera ey'okuwummuza abantu abaweereza kisobole okuba mu ddide mu bigere omukisa okubeebuuzaako. Aludde ng'alwadde baali badde baamuwummuza dda. N'abakulira ekibiina ekyobula gavumenti mu byenfuna kisiya tini Uganda nga kikulemberwa Jane Nalunga bategeezezza nti Mutebire bwe yalondebwa kubwa gavana yasanga ebyenfuna by'eggwanga bigootaanye nga ne siringi enaabuuse nnyo ekintu kye yalwanyisa. Atadda enkola nti sente zaffe zirina omugaso kubanga ne bw'obanga walina miliyoni omwaka oguwedde era olwaleero ebeera ki miliyoni eba ekyakola. Newankubadde era sente egenda ekendeeramu naye ekyabadde akirwanyisizza nnyo. Nalunga ategeezezza nti waafiiridde nga waliwo emirimu gy'atannamaliriza okuli okulungamya enkola ya mobile money n'okussaawo bbanka y'ebyobusuubuzi ya gavumenti. Kakati otunuulira bbanka zaffe gavumenti kumpi gavumenti erinaamu bbanka n'emu era ne bbanka ndowooza era ezisinga zonna z'abagwira ate n'osanga nti oluusi gavumenti etuuse okwewola sente zeekola ki zeewola ate abasuubuzi yate nga ekyo tekyandibadde bw'ekityo. Yakulira ebyamawulire mu NRM Emmanuel Tombo naye asaasidde eggwanga n'abakozi mu banka enkulu ey'eggwanga olw'okuviibwako abadde gavana Prof. Mutebire gw'agamba nti tazikawo. Baluddewo mu ggwanga muno bamanyi omulimu mwami Mutebire gwe yakola okuzza ebyenfuna by'eggwanga bino mu nteeko n'okulabira ddala nti bamusiga nsimbi bakomawo okujja okuleetamu n'ensimbi babeeko ne bye bakola. Profesa Emmanuel Mutebire yafudde olunaku olw'eggulo ng'obudde busaasaana mu ddooli agakaane Nairobi ekya Kenya nga yafiiridde ku myaka 72. Yafudde oluvannyuma lw'ekiseera ng'atawanyizibwa obulwadde bwa sukaali n'ensigo.